yazikwata n'aziteeka mu lujjudde n'agamba nze sente nazifuna. N'ababaka ba palamenti abalala era nabo abamu baali bazifuna. Naye lwakuba nti oyo yeewaayo n'agamba nti kanzizzeeyo lwakuba ate kye yakola ekitaamujaamu kwe kwetema engalike. Kasama amugamba nti ayijijja agenda kunoonyerezaako. N'agamba nti ate kaakati ne bamutiisatiisa ne bamugamba nti bwe bamala okunoonyerezaako nno nekikakasibwa nti sente ze wazikutte anti olwo ekifo ky'obubaka bwa paalamenti oba owedde. Nabo nga bawagizi ba Nuupu bwe batugatta ku fayiro emu paka lwe nafuna bail n'omulala omu twafuna babiri bail. Ne tufuna bail okuva mu kooti ewozesa Bakalintalo giyite International Crimes Division of the High Court. Era nkyeripootinga so nkyawera ennemba n'emisango ng'abalala bwe bawera ennemba nabo nga bw'olaba Dr. Besigye bwawera ennemba najo nga bw'olaba President Kyagulanyi essaawa eno bwakyeripootinga mu kooti ku misango egy'okulya mu nsi olukwe. Naye ng'ate mu butuufu bino ebisango biba bijweteke biba bijingirire kusala maanyi. Abajja ne beeyanjula abajja ku KCCA ne bajja mu ofiisi wa Lord Mayor ne bagamba twagala magala. Mu butuufu baga nti n'ababuuza mwagaza ki n'abagamba nti n'abagamba nze ndi lawyer we bwe kimubagaza kyonna kyonna akole statement wano. N'abeegayirira naye ne bagaana ne bamulemesa okukkakana nga bantutte ku kitongole ky'ebyokwerinda ekya Chieftains of Military Intelligence. Era eyo ne bambuuza akajojijoji w'ebibuuzo nga mubutuufu bye bambuuza sina kye mbimanyire mbadde luzira gye baliyo ba civilian. Oli yamuwala na buwalanyi bayombamu oba bakwana ku muwala omu mukama we ne bamuwaayiriza kukkakana ne bamuteekayo ne bamugamba nti ayeekera gavumenti. Okitegeera gye bali kitegeeza nti tool of operation tebonyaabonya bannayuganda ba civilians bokka wabula mulidde akasente mugende muyise ekiteeka waliwo ennongoosereza ejja eye UPDF gundi UPDF Act egenda okukola ennongoosereza kitegeeza babadde basiimibwa ate ffe byokimanyi mu National Unity Platform tubivuumirira ddala omanye ebize bituuka ku abo abakutte ku ssente ezo zookya segeego enaatulaba yonna gy'osinziira okutulaba nze Geoffrey Mayanja ku emboozi mu UG. Tukwebaza okuba nti otugoberera bannaffe abali mawanga ag'enjawulo. Sikoma kubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nti mutugoberera okuba yakadde ne mu commentinga n'abalala mujja mu inbox okutwebaza n'okutuwa obulamu wano wali. Tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala ate ne bannaffe abali ku butaka wano e Uganda namwe mukola kikulu nnyo okuba nti mutugoberera so tweyanza nnyo tweyanzeege subscribing atanaba okusubscribinga ku emboozi mu UG tubeere nga tutambula bulungi nnyo. Olunaku olwaleero ntambuddeko ndi n'omukulu Umar Magala. Tumumanyi bulungi nnyo musajja munnankyukakyuka. Abamu bagamba abamu bwe batwegedde nti foot soldier baba balaba nti waliwo akasigaddeyo so foot soldier Magala gwe ndi naye tujjukira bulungi nnyo nti abadde musaale nnyo mu kaluke kawempe. Yavuganya ku kaadi awo ne bitambula nga bwe byatambula. Nera nasigala ng'agamba nti wendi nnyo so gwendi naye olunaku olwaleero tuzze twogere ensonga soko nzikiriza akubuuzeeko tutandikire awo. Nsanyusa okulaba. Kale muganda wange mbalamusizaako nnyo abantu baffe abalabi n'abawuliriza ba programu eno emboozi mu UG. Amanya gange nze Magala Umaru ow'ekawempe foot soldier wammwe original. Ndi musajja wa National Unity Platform era ndi munnankyukakyuka nga bw'obategeezezza era sebo nsanyuse okunkyazaako era sebo sosotola tutandike abantu baffe tubeeko bye tubagamba naddala abalabi ba emboozi mu UG. Kawempe ali atya ennaku zino okuva lumu ava mu kalulu bitambula bitya? Kawempe bitambula bulungi bitambulira ddala bukwakku
mwe tuli tutambuza era message y'enkyukakyuka tugitambuza. Olunaku lw'ejjo muganda waffe omubaka wa parliament Elias Luyimbazi Nalukoola yakoze maiden speech ye era n'alabika nga emirimu gy'abannakawempe agitambuza bulungi nnyo. Yasookedde Luzira mu prison, yasookedde Luzira mu Kitalya n'alaba ku basibe nga mwabo mwabaddemu ne muganda waffe Yasin Machete. Olwo n'alyoka ajja ate n'akwasaganya emirimu gya parliament. Yakoze okwogera ku kwasookedde eddala ngeri gy'omwogeddeko katukimalire eddala. Yakoze okwogera ku flow olunaku olwajja okwasookedde eddala. Wamulabye otya? Kuba yayogedde ku lwa bannakawempe. Kituufu nnyo, yayogedde yatukiikiridde nga bannakawempe era yakoze okwogera kwe ku flow ya parliament gye bayita maiden speech. N'abaako ensonga nnyingi ze yattaanyiza nga mulimu ensonga emu ku nsonga ezankutte omubabiro oba omugamba. Yayogedde ku nsonga y'ebyamalwaliro oba ensonga y'ebyobulamu. Mu butuufu tukimanyi bulungi nnyo nti ebyobulamu mu ggwanga lyattu Uganda birwadde. Ebyobulamu byennyini birwadde. Ekawempe bw'otunuulira ekawempe tuyina eddwaliro limu eriri ku mutendera gwa Health Center 3. Eddwaliro eryo liriko Mamboga. Ly'eddwaliro lye tuyina mu Kawempe yonna. Era Kawempe ey'Amambuka tuyina eddwaliro limu eriri ku mutendera gwa Health Center ey'okusatu. Kyewuunyisa nti waliwo Kiruddu alimu Kiruddu Mulago liri lya ggwanga. Ery'eggwanga. Eddwaliro liri lya ggwanga ate era tosobola kuŋŋamba nti eddwaliro eryo liri occupying oba liri accommodatinga abantu b'eggwanga lyonna. Ffe eddwaliro nga litulina bannakawempe nga bannakawempe lya Health Center 3. Tetulina ddwaliro era baga nti amalwaliro agali eddwaliro lyeriri ekawempe Health Center 3. Kakyewuunyisa okubanga eddwaliro mu constituency ey'ekibuga eririmu liri ku mutendera ogwo. Kyongera okulaga nti ate bw'otuukayo mu butuufu ebikozesebwa tebikola ki? Tebiriiyo. Amalagala tegaliimu. Kiteeka omusawo mu kaseera akazibu okubeera mu kifo nga naye tasobola kuyamba bantu. Abalwadde bazze gwe musawo tosobola kubayamba because ebikolwa tebikola ki? Tebiriiwo. Lwaki tebiriiwo? Minisitule y'ebyobulamu tefuddeeyo. Oba oli awo nayo tefunye ssente zikola ki? Ziriteekamu. So ensonga eyo yagyogeddeko. Mpozi n'ayogera ne ku nsonga ey'abannakawempe abawagizi abeetaba mu kalulu ako abaakuuma akalulu ba polling agency n'essawa y'akaakati bakyakola ki? Bakyakwatibwa oba baakwatibwa abamu era abamu balina ne summons okuva ku poliisi. Era omu ku bo bamuyita Malik ali kati Luzira. Omulala bamuyita Buule ye yaggyibwa mu ofi naye yaggyibwa kikaayi eyo n'asimbibwa mu mbuga z'amateeka era naye kati ali ku bail. Abamu bagenda bakwata bahandpiking, abamu tetunamanya namba ntuufu ze bakwata naye nga yembeera eri mu ki? Yembeera eri mu Kawempe. So ojja kwesanga nti ze zimu ku nsonga ezo ze nkugambye ezankute nalonzeemu naye nga ze zimu ku nsonga ze yayogeddeko. Ffe tumusabira busabizi mikisa era yeebale kutandikirawo kubanga yatandikidde maanyi okwogera ku nsonga. Bannayuganda tebaagala bintu bingi nnyo wabula baagala okuwulira ng'ositudde eddoboozi ng'oyogera ku nsonga ezibaluma. Era olunaku lw'eggulo yakikoze bulungi nnyo. Oyamuka mu parliament omwo mulimu ababaka ba parliament nga mu butuufu tabeerangako na kigambo kyonna kyayogera. Naye at least mu nnaku zitawera na nnaku 20 omubaka waffe yavuddemu omwasi n'ayogera ku nsonga z'abannakawempe. Obono bwe bukulembeze
bwe tugamba obwa servant leadership obwa National Unity Platform nti eno ffe mu National Unity Platform tukkiriza nti omuntu ye boss oba omulonzi ye boss, omuntu wa bulijjo ye boss, gwe oli muweereza. Esebo oyogedde ku baana abakyali mu kkomera, abubaka ki bw'oyinza okubawa kubanga gwe omu ku ba victim nawe waliko mu kkomera okumala mwaka mulamba 2? myaka close to 2. Wali kumpi emyaka 2. Abubaka ki bw'oyinza okusibirira abaana bali mu kkomera essaawa zino okusingira ddala kubanga si byangu? Si byangu bwe muba muli mu kulwanirira kye bayita enkyukakyuka, ebyo byonna munaaye nno bisuubira nti gavumenti gye muba mulwana ekyuse enkola, ekyuse eweereza abantu oba ekola abantu, ebyo ebirezonetinga n'abantu, ejja kuteekawo okutiisatiisa, ejja kubattamu abantu, ejja kubasiba, ejja kukola buli kimu kyonna. So kyengumya bannaffe abali mu makomera kwe kulabika nga baguma kubanga teri mbeera ya lubeerera. Nelson Mandela yamala mu kkomera emyaka 27. Emyaka 27 Nelson Mandela yakwata. Bwetuna bannaffe abayise mu kkooti y'amagye bakakulungula bagenda myaka kumpi kati 5. Sanja Kiramba bakyali mu makomera, bawere ennemba n'emisango gye batazza. Nga nange era bwe banzijja mu ofiisi ne bantwala ne bansiba okumala emyaka 2 nga sirina musango, era bagenda okuleeta obujulizi nga temuli bujulizi bukola ki? Bakukwata batya okuva mu ofiisi? Abajja ne beeyanjula, abajja ku KCCA ne bajja mu ofiisi wa Lord Mayor ne bagamba twagala magala. Mu butuufu baga nti nababuuza mwagaza ki? N'abagamba nti n'abagamba nze ndi lawyer we, bwe kimubagaza kyonna akole statement wano. N'abeegayirira naye ne bagaana ne bamulemesa okukakana nga bantutte ku kitongole ky'ebyokwerinda ekya Chieftains of Military Intelligence. Era eyo ne bambuuza kajojijoji w'ebibuuzo nga mubutuufu bye bambuuza sina kye mbimanyiiko. Mu bibuuzo bye bakubuuza byali bitya, mwalimu ki? Ebibuuzo bambuuza my association with NUP. Bambuuza mwe muwagira Kyagulanyi era muyina ebintu ebikyamu bye mu planning okukola. Ne mbagamba nze sina kikyamu kye planning okukola. Ng'olwo n'akalulu kagwa kumpi emyaka nga 2 mirambirira. Era mugenda ku what is your plan, muzaako ki? Kale ebibuuzo ng'ebyo eby'ekisirusiru nakumbuuza ddala lwaki mu abavubuka muwagira Kyagulanyi. Era ne mbaddamu answers zange zaali very clear, ne mbagamba nti atu-inspiringa era tulaba nga alina message entuufu, era tulaba nga waliwo by'asobola okukyusa because ebintu bingi nnyo ebigenze mu maaso mu Uganda waneeno. Nze ndi musomesa omutendeke, naye ojja kwesanga nti osobola okunoonya omulimu n'essole n'ekugwa ku ngatto nga n'abavubuka abalala bonna gye bali banoonya emirimu mu Uganda tegiriimu. Mu malwaliro nga bwe njogedde teri ddagala. Mu aspects zonna ez'obulamu bakwata abantu abatalina misango. Omukyala atunda gonja ku kkubo akaaba, owa bodaboda akaaba. Emisolo gifuuse emiki? Emisolo gifuuse emisolo. Kugamba bintu bingi nnyo ebitatambula bulungi. Ate nga tulinawo tulinawo omukulembeze ow'omugigi gwaffe atusuubiza nti bwe tutambula obubbi mu ggwanga nabwo nga bususe. Ssente y'omusolo erina engeri gye yeegabanyizibwa gyeri mu bantu. Bw'oba tobelonginga mu famire eno oluusi tofuna muki? Tofuna mulimu. Mulimu a lot of tribalism mu ggwanga lino, mulimu okusosola mu mawanga kungi nnyo. Kati ebintu ng'ebyo bye bimu ku bituwaliriza okubeera nga tukola ki?
of course saalwawo tebandwisaawo ne bankomya ne bantwala ewaka wange ne basimbayo ne bateekayo ecupa 2 eza soda era ku cupa ez'ebbiri ezo eza soda kwe banvunaanira nga bakuvunaana musango ki ku cupa za soda nga 2 banvunaana kukola byakulwanyisa nti nkola emmundu nkola amasasi n'ebitulika ng'obikozesa soda because maybe kubanga simanyi kubanga simanyi factory ya byakulwanyisa bwefaanana oba oli awo kati gwe musango ogwo gwe naweremba nago nabo nga bawagizi ba Nuupu bwe batugatta ku fayiro emu paka lwenafuna bail n'omulala omuntu twafuna 2 bail ne tufuna bail okuva mu kooti ewozesa Bakalintalo giyite International Crimes Division of the High Court era nkyeripotinga era n'omwezi ogwa January naliyo February naliyo kati nyinza okuba nga nzirayo gwakutaano ate bawe ensala ku nsonga eno eyaje bayita pre-trial so nkyawere ennemba n'emisango ng'abalala bwe bawere ennemba nabo nga bw'olaba Dr. Besigye bwawere ennemba najo nga bw'olaba President Kyagulanyi essaawa eno bwaki eripotinga mu kooti ku misango egy'okulya mu nsi olukwe naye nga ate mu butuufu bino ebisango biba bijweteke biba bijingirire kusala maanyi oba kumalamu maanyi okay kale embeera bwetyo bweri kakati waliwo nnyo mu kaluke Kawempe ng'abantu bagambye enzize era amanyi twagala banga mangi nnyo mikwano gyo bafutu soja bonna bali mabega nga bagamba nti Magala ye waffe gwe tuli naye ku lwokusala okw'ekibiina mwena ne mukiza ne mugamba nti bwe kityo bwe kisazeewo abantu abasinga babadde balowooza nti oba oli awo 2026 ogenda kukomawo era mu kusunsulwa kwe kumu mu kamyufu ngero ddayo e Kawempe naye wamaze n'olangirira n'ogamba nti Kawempe kankomewo nga meeya so kubanga amaweereza side awo lwaki wakoze okusalawo bwe kuti kyavudde ku nsalo ya kibiina kusalawo gwe ng'omuntu oba wafunye okuwabulwa mu nsonda ez'enjawulo kakati nga bw'ogambye nti twalina mikwano gyaffe ba foot soldiers bangi tuli bangi era babadde inspired omukulembeze waffe aze akyogera lunwe nti mwesimbewo mujje mwetabe mu by'obukulembeze n'abakulembeze ab'enjawulo ab'ennono ab'eddiini kubanga baagala obukulembeze bw'eggwanga tulina okubwetabamu nga ffe abaki abavubuka twayingira bwe nva mu kkomera mu Desemba twatuula ne bannaffe ab'enjawulo bayite ba stakeholders bayite ba ssentebe b'ebyalo bannaabakyala ab'enjawulo ba foot soldiers mikwano gyange ba ex political prisoners nga Bolivia Lutaya n'abalala ne bagamba nti ne twetaagayo mukulembeze muffe asobola okukiikirira endowooza yaffe okurepresentinga aspirations zaffe nga ba foot soldiers ne bagamba ne Magala sooka oyingirewo era ne tuyingirawo era amaanyi mwagalaba nti kwali kukiikirira ndowooza zaffe nga ba foot soldiers ne tuteekawo embeera gye mwalaba obulungi era buli omu gye yalaba n'appreciatinga nti ba foot soldiers ekifaananyi kye babadde batusiiga si kyekyo kituufu akakiiko k'ebyokulonda ne kakola okunoonyereza kwako okunoonyereza kwako ne kakizuula nti twali tubulamu okubeera nga tetunnannyikiza nnyo oba oli awo obudde bwe twafuna obutono because nali naakava mu kkomera there and then kati oba oli awo akaseera ako tetwafuna kadde kakola ki kadde kamala ne kagamba Magala bakusinzeeko era nange nenekkiriza kubanga neetaba mu process mu democracy bwe tutyo democracy alina kyatuwa nti rule of the majority over the minority nti oli ne waba kusinzizaako kamu bwe kati ne bwe mugenda mukalulu abaakoze eki abaakusinze era okukakana twakkiriza ekibiina kyaffe kyekyasalawo ne tudda emabega wa muganda waffe Elias Luyimbazi Nalukoola naye tetwaggwamu maanyi ne tunoonya akalulu era Katonda n'atusaasira ne tukawangula
bwe twakawangula era twasigala twengaginga abantu baffe nga twogerezeganya nabo wano ne wali miruka egy'enjawulo kati nno erinnya engeri gye lyali litambula erinnya lyaffe lyali litambudde kubanga olw'endowooza zaffe ze tukiikirira nga bafuuti soja eddoboozi ly'enkyukakyuka eddoboozi ly'okwagala pulezidenti waffe omulungi His Excellency Kyagulanyi Ssentamu n'okubeera nga twogera ku biruma bannayuganda because bannayuganda ekyo kyekisinga okubaagala oba n'okugaana effugabbi enfuga eyamusibira mu bbwa wabira bye byali mu kalulu ke Kawempe byayongera ne byanika gavumenti eno eriko gavumenti ya Mwami Museveni nti yo tekkiririza nnyo na mu bya bululu kubanga okuleeta kyekyali kikuleesa jat mu kalulu ke Kawempe kyekyali kikuleesa emmamba ewantu ku bantu abataayina byakulwanyisa e Kawempe. For the first time sirabangako nze mundu nga ziyingidde mu polling station nakiraba e Kawempe ne bawamba ne bakuba abantu solid wires kituufu bazze babikola naye ate kino kyakola ki kyayitawo kiyitako bannamawulire bayisawa 8 baali bavudde mu field nga bagamba nti si ka mirimu ewannyo weewaawo mwaddukayo buddusi kakati bwe tutuula n'abantu baffe twasigala twebuuza ku bantu baffe olwo nno abantu b'e Kawempe South batugamba nti Magala oyo lwaki tajja n'afuuka omubaka wa paalamenti wano mu Kawempe South because Magala wa Kawempe era abantu bannakawempe abasinga bampita Magala Umaru of Kawempe olw'emirimu gyange gye nali mpeereza mu kibiina naweerezanga ku national mobilization nempeerezanga registrar ow'ebitundu ebyo ebibiri kati so mu Kawempe siri alien nti mbadde nsamba wonna bwe twebuuza ku bantu baffe batugamba jangu mu Kawempe South nentunuulira abantu baffe ab'omu Kawempe North nga nabo banneetaaga bwe twatula ne ttiimu ne tunembeebuuzaako ne baŋŋamba nti mu butuufu twetaaga okuweereza abantu baffe ab'e Kawempe naye ate osobola obbaweereza obulungi ennyo ng'oli nabo ddala ku ground wano ng'oli nabo mu touch ne tunoonya kifo ki ekisobola okubeera nga kigatta abantu b'e Kawempe y'amambuka ne Kawempe y'amaserengeta kwe kuvaamu n'ekifo ekyobwa ssentebe w'eggombolola oba ekyobwa meeya era awo we tujja idea ey'okutandika okubeera nga tutambuza obwa meeya bwa Kawempe era bw'otuukako mu Kawempe foot soja w'abantu bamuyita meeya envuumuulo meeya w'abantu b'e Kawempe envuumuulo so Kawempe yonna yakoledde dda era yasazeewo watali kwesalamu bagamba nti Kawempe ya Magala Umaru Kawempe ya Magala Umaru meeya envuumuulo 2026 so awo tujja idea eyo okay abantu ab'enjawulo babadde beebuuza nga bagamba nti lwaki abafuutu soja beesoboddeyo nnyo okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo nga bamu bagamba nti tekireetewo mu ggaali because bafuutu soja eggaali ya president Kyagulanyi nti eggaali ya president Kyagulanyi tegendemu ebitulisinga bafuutu soja abana babasaasaanye ogenda mu bifo eby'enjawulo kubanga baba bagenzi ate mu buweereza obwetaaga obudde okuweereza abantu n'eggwanga lyonna kakati njagala nkutegeeze nti National Unity Platform ngaffe ezimu ku nnono zaffe kwe tutambulira kwe kubeera nga tusikiza ensi eno abakulembeze ate okimanyi bulungi nti bafoot soldiers bannayuganda era balina buli right munnayuganda omulala gyakola ki gyalina era kabwejumbira yennyini His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert aze akola clarion calls ez'enjawulo muveeyo mwesimbewo ku buli kifo kakati nkakasa nti ayagaliza
bannayuganda era ayagala obukulembeze obweyongerayo kye tuyita continuity kyova olaba nga akubiriza buli foot soldier naddala agamba nti bwe muba mulabye ate owammwe munnammwe ng'avuddeyo nga mulaba alina ebisaanyizo nga mulaba asobola temukoma namulaba bulabi wabula mumukole ki mumuwagire yensonga lwaki walaba ba foot soldiers balwalinga emabega wange ne bampagira n'omutima gumu era n'entambula nabo paka era ne basanyuka nnyo nga mbaweesezza ekitiibwa kubanga abakulembeze bangi baagala nnyo okubeera nga bajja obwannamunigi nabo baba tebafunye tikiti naye ffe twabalaga era kibeere kyakulabirako n'ekijja mu mwaka gwa 2026 ekibiina bwe kiba tekikulabyewo nga tekikulabyemu busobozi kitegeeza bannayuganda tebaba tebakulabyemu busobozi kubanga kirina akakiiko k'ebyokulonda akakibayita elections management committee akakiiko ako kuba kakoze omulimu gwako kubanga ke kaleeta ne bamemba ba parliament abo abangi betwafuna ne tukola rekodi yaffe okimanyi bulungi nti nno twafuna bamemba ba parliament bangi era ne tufuna obuwagizi bungi nnyo wano mu Buganda n'ebitundu bya Uganda ebyenjawulo lwakubanga bw'omanyira gavumenti ezitakkiriza mu demokrasiya akalulu ka His Excellency Kyagulanyi kanyagwa era tuli mu kalulu n'ebiseera bino ebijja mu maaso okimanyi bulungi nti tuli mu kalulu since then tetuzikizanga oba president waffe tazikizanga azze ayagala okulaba okutereeza kati mwoyogedde ekyo ky'okuzimba eggaali njagala okutegeeza nti ba foot soldiers bangi nnyo bangi bino byolabako waliwo be nalabawo nenti era n'abantu ne batya abava just busammambiro kikyewatya waliwo abantu ab'enjawulo nawulira era boogera waliwo abajja emagere maka ga president abaava ejjinja nga bayitirivu buli omu n'agamba eyo jjinja yokka nze njagala nkutegeeze nti kino ekintu kya National Unity Platform ne People Power Movement fe twesigamidde oba twekubidde olubege ku maanyi g'abantu gwe just buli woyita bala omuntu omu babiri basatu owokusatu aba foot soldier ayinza okuba nga tayambadde ekyambalo kimyufu naye nga gwe kimanyi nti aba foot soldier era endowooza ye yeeyo ey'okwagala enkyukakyuka n'ebikolwa bye era byebyo bannayuganda wano walaba ekawempe ba foot soldier abantu ba foot soldiers wabalaba kikitegeeza okuba ba foot soldier kubanga abantu bakuuma akalulu kaabwe ne batiisibwa wakati mu ffujja ery'enjawulo abantu baffe wakati mu ffujja ery'enjawulo ne bajjayo obuwanguzi ne bajja ne balonda ne bakuuma akalulu ne babeerawo wakati nga obakuba ne baddako ebbali ne bakomawo ne bakulemesa okustaffinga obululu bebo ba foot soldiers so sisuubira nti wajja kubaawo effect yonna after all tuli bangi nnyo tekina effect gyekigenda kuteeka ku gaali ya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ate gaali ya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yo gwe tokimanyi nti teriko ba foot soldiers bokka nga gobolooza eriko ba professionals eriko ba professors eriko ba abantu ab'enjawulo ababuli mutendera ababuli class okay kale kawempe eyo mwasunsulwa naye kirabika nti nno kuba nnamo abamu bwe mwali nabo mu kusunsulwa basalo ne bagamba nti Africa tujja independent era nga mwabo kuliko omukulu Luwemba Luswa Muhammad n'omulala Nsereko Moses niye salo naye najja bamu kwabo abisobolayo nnyo era ebigambo ne bibeera bingi nnyo nalabako kaawo ne SG Secretary General Mwami Rubongo yanagamba nti abantu abasazeewo okugenda independent kitegeeza nti bamenya amateeka g'ekibiina okusinziira ng'enkola yaffe bweri nga okusinziira amateeka gaffe nga bwe gagamba baba tebakyali bannaffe nabalabika nti nno babaze ebbali sayidi awo embeera eno wagira bw'oteera yakuyise etya oyinza kugyogerako ki ekisooka ffe nga National Unity Platform tulina kye tuyita ssemateeka ate bwe twayingira mu kakuŋŋunta kye bayita vetting twateeka
omukono ku kiwandiiko ekyongera okukkaatiriza etteeka eriri mu ssemateeka waffe nti nyingire mu party process eno bwe bansinga sigenda kwesimbawo bwannamunigina. Ne ssemateeka waffe agamba nti omuntu aba yeefulumizza kyeyagalire mu kibiina senga avuganya obwannamunigina nga yeetabye mu process eno kayita akamyufu ak'ekibiina oba giyite vetting process. Kati baganda bange abo nze amagezi ge naali bawadde essaawa eno kubanga bato bange amagezi ge naali bawadde baddeyo bakuute ebbaluwa nga bawa ensonga zaabwe lwaki bajja kubanga pulezidenti waffe tera nnyo okugamba nti agabanya emikisa oba eno ensi egabanya emikisa second chance ezigaba nnyo oba oli awo banaawe wa second chance ne baddamu ne baanirizibwa mu kibiina kubanga baalaba obusobozi bwabwe. Omanyi bajjajjaffe bagamba nti kaami katono okanyomera mitala wa mugga bwe bayingira mu kalulu beemala eggeyaŋŋano bategeera nti atosobola kumeggana na kibiina oba namaanyi gabaki. Omusajja jjajja n'atugamba nti abantu b'ekawempe bamusabye ne bamugamba nti ssebo ffe jangu ffe akaluko tukalina jangu bwannamunigina era najja kituufu era kati lwakuba simanyi mu box oba bwe kaggwa tewabiraba ebyavaamu. So baganda bange saagala nnyo tubalweko naye amagezi genyinza okubawa bawandiika ebbaluwa nga beetonda bajja kuba readmittinga kubanga nagwo omuwaatwa weeguli ate era tubaagala kubanga baganda baffe kye baali bakola baali tebakimanyi baali tebakimanyi so tubasonyiwa olw'emyaka oluusi oba olw'endowooza okulabira okumpi olw'olumu ti oluusi bayinza okulabira okumpi bayinza okuba nga baalabira kumpi ne bajja ne beesimbawo olwannamunigina. So suubira nti ensi eyinza obutaba gyagingana nnyo tebalina nnyo bivve bye baakola oba oli awo bajja kusonyiyibwa. Nze nsuubira nti bawandiike ebbaluwa nga bagiwandiika eri secretary general babeere readmitted back into the party. Era nsaba n'abakulembeze bwe baba basabye babawulirize ate kyemmanyi bajja bawuliriza kubanga bonna bamanyi ekyokukola kubanga ssemateeka bamumanyi era bamusoma. Ssemateeka w'ekibiina bamumanyi era kyemmanyi bamusoma. So bawandiike. Kale ensonga zeezo singa obadde oli mu paalamenti essaawa zino obukadde 10,000 bwafulumye eri ababaka b'NRM n'abamu ku opposition singa obadde wafunye omukisa ng'obadde mu paalamenti tukubeho ekifaananyi nga gw'omu ku abo baafunye obukadde 10,000 waalikoze otya? Akafaananyi ako sobola kafuna sisobola kakuba kubanga ezo sente sisobola zikwatako. Tosobola kuzikwatako? Sente omanyi sente bannayuganda njagala okutegeeza ababaka ba paalamenti abali eyo nti bannayuganda babonaabona. Tosobola kutandika kwegabanya musimbi nga malwaliro temuli malagala. Essente ezo nabadde mbala abalamu nga ab'NRM bokka ab'NRM bali mu buwumbi 34. Obuwumbi obwo 34 busobola okuzimba amalwaliro amanene kumpi buli mu district kumpi mu district 10 eza Uganda amalwaliro obuwumbi obwo. So buli oli akasente ako miliyoni ezo 10 oba olidde eddwaliro buli lwoli akasente ako
oba olidde omusaala gw'abasomesa abantu gye bali bamaze emyezi 4 emyezi 6 tebafuna misaala abakozi ba gavumenti mwe muli mu paalamenti mu ssetteeserezo w'eggwanga mwegabanya omusimbi nga naye kye mwakola kwe kulya mu bannayuganda olukwe ne muyisa etteeka ly'emmwanyi mwagala okuzzaawo kooti y'amagye etandika okubeera nga etulugunya bannayuganda kubanga eri kooti y'amagye kabonero ak'okutulugunya omuntu wa bulijjo oba civilian oba musirikale nze nagambye mbadde ruzira gye baliyo ba civilian oli yamuwala na buwalanyi bayombamu oba bakwana ku muwala omu mukama we ne bamuwayiriza kukakana ne bamuteekayo ne bamugamba nti ayeekera gavumenti okitegeera gye bali kitegeeza nti tool of operation tebonyaabonya bannayuganda ba civilians bokka wabula mulidde akasente mugende muyise ekiteeka waliwo ennongoosereza ejja eye UPDF gundi UPDF Act egenda okukola ennongoosereza kitegeeza babadde basiimibwa ate ffe byokimanyi mu National Unity Platform tubivuumirira ddala omanye ebize bituuka ku abo abakutte ku ssente ezo zookya zizze zookya abantu ab'enjawulo wabula nze nga bwe nkugambye nti ezo ssente sizirowoozangako era saali zirowoozezaako era sobola nazikuba kafaananyi kubanga saali zikutteko zizira eyo ssente eba ssente ya kibi essente ey'ekibi tebaamu mukisa yadde ate ekintu kyonna kasita kivaamu omukisa ne bw'okola otya ne bw'ogulamu emmotoka ogivugamu kuva wano nawali n'esaanawo ne bw'ogikolamu bizinensi egwa ne bw'olimamu ebirime bikala so kakati ssente ezo oba okwatako zaaki era nze mpa amagezi abazikutteko ssente ezo mwalizizizaayo eyazibawadde n'eyazibawadde n'azizaayo eyalagidde oba ntegereka bulungi eyalagidde zibaweebwe kigambe okuba nti mwami Museveni yazisindise ate olina bw'oyawula mwami Museveni ku bibi ebigenda maaso mu ggwanga toyina ngeri gy'obyawulamu ye nnyini maka buli kimu kyonna kimukwatako butereevu yalonda gavana wa Bank of Uganda yakola ki buli kimu minisita w'ebyensimbi era kyekimu nagira nti kati gwe minisita w'ebyensimbi so nandisuubidde nti ezo ssente zizibweyo n'ekirala zino ssente kyetusinga okwebuuza kati ekibuuzo kyensinga okwebuuza nze bano abatanonye ssente ezo obukadde 10 ki ekituuka ku ezo ze batanonye ani azitwala ezitanoneddwa ani azitwala kubanga zigabibwa mu ngeri ya kimpukumpuku bantu beesiba magomesi ne bagenda ekiro ne bayingira we bayingidde ne batandika ozikola ki okuzijjayo ozinona ate ebintu si bipya mbaka wa palamenti mulamba oba weeyo Bukoto South yazikwata n'aziteeka mu lujjudde n'agamba nze ssente nazifuna n'ababaka ba palamenti abalala era nabo abamu baali bazifuna naye lwakuba nti oyo yiyeewaayo n'agamba nti kanzizzeeyo lwakuba ate kyeyakola ekitaamujaamu kwe kwetema engalike kasama mugamba nti ayijijja agenda kunoonyerezaako n'agamba nti ate kaakati ne bamutiisatiisa ne bamugamba nti bwe bamala okunoonyerezaako no nekikakasibwa nti ssente ze wazikutte anti olwo ekifo ky'obubaka bwa paalamenti oba owedde bigambo bye n'abirya
nenga sigwe mulundi ogusose wano mu covid-19 bawa ababaka ba parliament buli omu milioni ameka abiri era abazirya ne bakola ki ne bazirya. by then his excellency Kyagulanyi Ssentamu yali akyali mu parliament era ye teyazikola ki teyazikwatako so nebaza ababaka ba parliament abavuddeyo ne bavumirira ekintu ekyo naddala nga acting lop kati abatenga vice president waffe wa National Unity Platform wano mu Buganda Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi olwaleero ku makyenkya ya leero akedde kuba lukuŋŋaana lwa bannamawulire nga n'ababaka abamu nga abafa aba National Unity Platform nga bedistancinga oba aboludda oluvuganya abo nga bedistancinga ku musimbi ogwo ogwegabanyiziddwa mu parliament ya Uganda. Kikube kusoomoozebwa eri ababaka ba parliament nti kyamukisa mubi nnyo abantu nga bafa mu malwaliro, abaana nga bali mu masomero abasomesa tebabasomesa olw'okuba tebabasasudde, ate mwene mwegabanya omusimbi si kintu kya bugunjufu. Beekube mu kifuba balowooze ku ggwanga lyabwe baleme kwerowoozaako nga bo, kubanga omusaala gwe bafuna omubaka wa parliament omusaala gwafuna gumumala. Omubaka wa parliament aweebwa emmotoka miliyoni 2. Omubaka wa parliament aweebwa miliyoni ezisukka mu 20. Ezo sente oba ozaagaza ki? So fenga National Unity Platform we have zero tolerance for corruption. Tetukkiriza buli bwanguzi n'obulyake. Okusinziira ku LOP kubanga ekiwandiiko yasooka bwe mbaserabidde yasooka okifulumiza ddala ng'ateeka ku mikutu gye gya social media n'agamba nti ababaka b'NRM n'abamu ku opposition singa kizuulwa nti waliwo omubaka w'NUP ng'akyali mu NUP ng'era agikiririzaamu n'aba nga yakutte ku ssente ezo, olowooza ki ekyalikoleddwa? Ekibadde kikolebwa bulijjo. Tokiraba tokiwulirangako? Nakiraba ku mwami Mpuuga awo. Kati tobuuza ekiddirira. Kaba kaweddemu. Kasita okwata ku ssente eyo ssente ya Munnayuganda nga togifuna kubanga omusaala gwo gugerekeddwa by'olina okufuna bigerekeddwa, lwaki okwata ku ssente etaliyo? So NUP ejja kutekinga necessary action singa kizuulibwa beyond reasonable doubt kitegerekeka nti mulimu ababaka abeekomeza ssente y'omusolo. Ekyo tekirinaako, kiri non-negotiable mu National Unity Platform nga bwe nkugambye nti we have zero tolerance for corruption. Kale nga tuvuddeyo eyo waliwo amawulire agatambudde ennyo ku mutimbagano era gakyagenda mu maaso aga mwana mulenzi Churchill Ssentamu. Churchill Ssentamu tukimanye bulungi nnyo nti ye guild president yakalondebwa owa Makerere University kuba namunigina naye ng'okujjukizaamu kaatulaba nti yali ayayanira kaadi, yali ayayanira ogenda ku kaadi ya NUP naye n'atagifuna najja independent era nawangula akalulu ako, naye nga mwana mulenzi ono ffenna tukimanyi abagoberera ensonga nti mutabani wa chairman Nyanzi. Kakati Churchill wabaddewo emikolo gyadde gigenda mu maaso ku Makerere University n'omukulembeze gwo nga yabaddeyo yadde omugenyi omukulu newabeerawo okwekubya ebifaananyi ebyo Churchill y'omu ku abo abeekubiza ebifaananyi n'omukulembeze w'eggwanga, naye ebifaananyi ne bitambula nnyo ku social media. Abantu ab'enjawulo buli omu ayogera kiki, abamu bagamba nti si kituufu omwana kye yakoze okutona omukulembeze w'eggwanga ne beekubisa ebifaananyi, abalala bagamba nti yabali tannakyakusalawo olw'ensonga guild president ate university ya government ate ne kyabadde alina okubeera okubanga mukulembeze n'ebirala bino ebifaanako bwe bityo. Endowooza ye eri ki ku nsonga eyo? Ebifaananyi ebyo nabyerabye social media n'embyekenneenya. Ekyakoleddwa ekisooka ekikyamu kiba kikyamu, ekikyamu kisigala nga kikyamu. Guild president ng'akimanyi nti waliwo ebintu bingi nnyo ebiri at stake. Nsuubira nti yabadde n'ekyokusalawo ekimu ku byabadde nabyo
kubeera nga talabiseeko ku mukolo ogwo. Naye guild president ayinamu ku mafandali. Ekimanyi bulungi nti yeewaggula naye mu kaluluko bwa guild president ako. Ekibiina tekyamusemba. Najja independent. Ekyenjawulo ekyaliwo nti yawangula akalulu n'awangula akalulu. Oba oliawo nga bwe yawangula akalulu walirowoozezza nti oba oliawo yali mu institution zaabwe mu setting yaabwe teyaweebwa mukisa gwamala kubanga okusunsula kwalimu oba oliawo twaligambye oba oliawo kubanga engeri yakalulu gye yakola ki gye yakawangulamu. Naye ng'omaze okutegeera obulungi nti oli attached ku famire omuva omukulembeze w'eggwanga, oli attached taatawo ye ssaabakunzi w'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Tekyali badde mu order kubeera nga yali badde alabikirako mu kifaananyi n'omuntu ali emabega w'okulabika ng'ebintu bingi nnyo bigenda maaso mu ggwanga. Omuli naye kye twakavaamu ekyokulumya abantu abeekawempe, ekyokusiba abantu bakyali mu makomera, abantu babonaabona, nga ne taata we ali Bungereza, ali mu America, agezaako kulabisa bikolwa bibi bya gavumenti. Nsuubira nti Churchill kye yakoze kyadde tekyetaagisa. Saagala genda nnyo mu details, naye ensonga eyo era nga muzeeyi we bwe yabadde amubuulirira, nsuubira nti balina okuddamu era ne batuula kubanga tekyalabise bulungi. So I think ekyo tujja kukireka fenga bannayuganda tulina okukyogerako ne tukivumirira nti tekyalabise bulungi. Ekyo tekyalabise bulungi. Waliwo okwetereeza okwetaagisa, oba okumubuulira ng'omuntu omukulu naddala nga bwakkiriza nti ayina attachment ku nkyukakyuka, kubanga kali akalulu ke yeetabamu bwe yakeetabaamu obwannamunigina kitegeeza nti yali amaze okuva mu kibiina naye. Era amaze okuva mu kibiina ng'era yeetaaga okuwandiika ebbaluwa akomezebwewo. Kati simanyi oba yali abikozeeko ebyo byonna. Ensonga lwaki saagala nnyo kukigenda mu details, simanyi stake mu capacity mwenjagala mwenyinza omumukonda emingira ya member wa National Unity Platform oba si ya member wa National Unity Platform. Yali amaze okuwandiika ebbaluwa ne bamukkiriza ne baddamu ne bagigrantinga nti ne bamureadmitinga oba tebannakola ki, oba baali tebannamu readmitinga. Kati ekyo ekifaananyi kye mbadde nsiiga nkisiiga nga munnankyukakyuka nti tekyawoomye era tekyalabise bulungi. Era nsuubira nti mu kaseera akajja mu maaso awo yali badde avaayo, nsonga ezo ye yennyini n'azituttaanyiza buki n'azituttaanyiza bulungi, because sikisuubira nti nno obuteekubya kifaananyi bwe kityo kikujja ku bwa guild president. So ekyo yakikoze mu conscience erabika bwe yamugambye, naye nga kyabadde kikyamu, tekyabadde kituufu. Ekikyamu kisigala kikyamu. Oba oliawo nze omu ku baali bamuwadde omukisa nti oba oliawo ebyali mu kamyufu tebyatambula bulungi. Yensonga lwaki era yavaayo n'agenda n'okuwangula n'akola ki? N'awangula. Ekyo kibaamu n'enjawulo. Naye ate okugenda mu maaso kino ne kirabika tekyalabise bulungi n'akamu. Waliwo abantu ab'enjawulo bavuddeyo nga banenya muzeeyi we Mwami Chairman Nyanzi, Chairman wa Kkunga mu NUP, nga bagamba nti nno oba oliawo ne yalina olukwesikwesi mu kino ye ng'omuzadde. Sisuubira olwaleero olina taatawo
Tata wange yafa. Tata we yafa. Maama wo Waali. Maama wo waali. Maama wo amanyi wooli essaawa zino. Amanyi nti oyogera, amanyi nti oli wano ku interview ne Magala. Tamanyi na kye ndiko yadde. Kaakati tosobola kunenyeza omuntu naddala omwana bw'amala okweza emyaka 18 etteeka limuwa ebbeetu okukola kyakola ki kyayagala okujjako ng'omwana avuddeyo n'abaako statements z'akola nga zimulinkinga ku taatawo kubanga yamukola ki naye nsuubira nti twaligize tulindako okunenya omuzadde kubanga Abaganda bagamba nti tuzaala mibiri naye emyoyo okitegeera kati tosobola kutandika ekyo mba mpapye okuvaayo nenenya Chairman Nyanzi sisobola munenya kubanga naye yazaala buzaazi mwana ate abaana era abantu nze ndi musomesa bwe tuba tusomesa abaana mu kibiina abaana tebategerera ku level yemu waliwo ababitegeera n'abantu bennyini abaze babeegatta ku National Unity Platform People Power Movement bwe yali etandika abamu balwawo gyegattako bajja beegatta mpola abamu basigalayo eri mu patizi zaabwe abamu baakagyegattako kati so tosobola ekyo kinenyeza muzadde olw'okuba omwana yakoze kino kitosobola kinenyeza muzadde okujja nga waliwo obujulizi obukola ki obulabika eyo ne bukola ki ne bunenya omuki nga bulinkinga omwana ku muki ku muzadde tuzaala mibiri tosobola kugamba muntu nze taata wange si wa byabukulembe si wa byabufuzi si wa era ye n'okubyagala yali tabyagala paka ndooza we banteeka mukomera nga sirina musango n'agamba bintu bino bulijjo bikola ki bibeera era tosobola mwataakinga ku bikolwa byange okujjako nga naye avuddeyo n'abyegattako bwe tusobola okukola ki nsuubira nti ekyo abakikola kuba bali mu kikola essaawa zino kye bakola si kituufu banenye oli omuntu omukulu olw'ebikolwa bye olw'ekikolwa kye era naye aveeyo because ye taata yamaze yavuddeyo n'amugamba kye wakoze si kituufu ffe ekyo kye tubadde tunoonya ffe tuba tunoonya ovuddeyo n'okola statement yes yavuddeyo n'akola statement namugamba mwana wange ebyo ebintu omuntu oyo ali bwati ne bwati omuntu oyo baali bakampamba bampisa bubi n'obulwadde obunnuma sabakunza kati abantu abamu kye beebuuza ne bagamba nti nno kati omwana ebyo byonna yabali tabiraba bali tabimanyi ebizze bibeerawo ne biyitwamu anti tabaddeewo omwana nedda ngamba nti omwana taata we bye yayogedde Chairman Nyanzi ogamba nti nno bankwata ne bampisa bwe bati bino biri bwe biti ne bwe biti kati bagamba nti omwana ye abadde tabimanyi ye mu ye si butamanya nkugambye nagambye ensonga ezo saagala zoogerako nnyo olw'ensonga nti oli simanyi nti yali akyali mmemba oba yaddamu n'asaba ne bamufuula mmemba naye kyenjagala okugamba nti tabaddeewo abaana ate ozaala omwana omulalu n'ozaala omwana omukakamu n'ozaala omwana nga ali awo ali average era ne bw'obayita ne bw'oba oyogera nabo mubaamu ategeera amangu mubaamu alwawo okutegeera nga bwe nkugambye nti nze ndi musomesa ffe mu busomesa tusomesa ng'osomesa topic omwana ogenda okumalayo topic nga muli at pa with omwana oyo waliwo abagamba nti teacher nze mbuzeemu sooka onziriremu awo reign of tyranny yagitandika n'omugamba nti yali Maximilian Robespierre Dantoni n'omuwa n'abalala naga nti kati awo nze nkoze eki ntegedde ne wabaawo oli agenda okutegeera nga wayise ennaku 3 nga banne bagenze mu discussion group so ekyo njagadde okuleeta ekyokulabirako ekyo ntegeere bulungi nti kituufu ayinza okuba nga yali abiraba naye nga n'okubitegeera teyabikola ki n'okubitegeera teyabitegeera muvubuka wa university aba myaka ng'emeka olaba abasajja abakulu bakola ebikyamu
abasajja bakulu nga babaddewo ne balaba ebintu ebinaga nti affe tuli wano abamu ne basayininga ne corporation agreements ne bagamba ffe tuli oba ontegera bulungi ndo waliwo omubaka we Masaka eyo ye Nannyondo yagamba nze kakati bangambye okusayininga naye saabitegedde kati nensayininga kubanga kati nensayininga ekipapula n'okirabako n'ebyekisoma byennyini nga kwebiri ne guno sayininga busayininzi nga so nsuubira nti tukiweemu obudde omwana aveeyo bw'anaaba avuddeyo asobola okugamba nti bannange ekifaananyi bantadde mu positioni bweti ne bweti oba bankozesezza ensobi nsaba kusonyiwa era nsaba kunsonyiwa era ensi ejja omuntu bwadda bagamba nti gunsinze aliwa biki aliwa bitono nsinze aliwa naye aliwa biki bitono aliwa naye aliwa bitono so katulindiridde statement y'anaakola oba oli awo kwe tunaava naffe ne tuyinfaaringa ne tugatta statement eno ne tugatta n'ekikolwa ne tumujajinga obulungi naye nga sofa kyenyinza okukyogerako ekyako kye yakoze tekyawoomye tekyalabise bulungi 2026 nga tumaliriza tugenda mu kalulu oyinza kutusigira kifaananyi nga tugeraageranya kali akaggwa akeekawempe oyinza tusigira kifaananyi kikanooza kayinza kubeera kati akusinziira nga bwe tulaga ekisooka tugenda mu kalulu ka 2026 njagala okutegeeza bannayuganda nti obululu nga bwe buze bubeera naddala akalulu ka 2021 kaalimu ebintu bingi nnyo the most violent election effujjo eryaka ebulungula nga likolebwa ab'ebitongole by'okwerinda bawamba abantu baffe naddala ba National Unity Platform na buli kati ba John Bosco Kibalama baddamulira tebaliiko mayitire bantu nga 18 tebaliiko mayitire Yasin Machete Bakalanzi Sheriff baliwa bakyali luzira Dr. Kiza Besije ali luzira n'aba FDC abalala bali mu makooti bagita PFF aba National Unity Platform baliwa bakyali mu makomera abantu be bakwata mu kalulu ka 2021 so tuyingira akalulu nga tuli bennyamivu nga tuli banakuwavu olw'ebyo bigenda mu maaso ebyabadde kawempe tosuubira nti bigenda kwawukana nnyo nga bigenda kuba mu kalulu ka 2021 tetubisuubira kwawukana nnyo tobisuubira kwawukana nnyo naye nkusiigidde ekifaananyi nti tukayingira naye bwe twava mu kali bantu bangi baakwatibwa era bakyali mu makomera era bakyawera ennemba n'emisango nga nange mwendi nkyawera ennemba n'emisango ekinvunaanwa nze nga mmanyi bulungi nnyo mulimu gwe nnali nkola ogw'obwa registrar ogw'ekawempe okuba owa National Unity Platform nga nkungira National Unity Platform obuwagizi kyekimu ku binvunaanwa nasibwa mpere ennemba n'omusango mu kooti ewozesa bakalintalo kitegeeza ntuyingira mu kalulu kano eno tosuubirayo byanjawulo nnyo era ebibadde bibeerawo oba oli awo n'okusingawo bye bigenda okubeera mu kalulu ka 2026 naye tusaba amagye g'eggwanga lino tusaba poliisi y'eggwanga lino bakitegeere nti Uganda yaffe ffenna bakitegeere nti ffe tetuli bakozi ba ffujjo wabula twagala nnyo emirembe era ntukubira ne gavumenti eno omulanga n'akakiiko k'ebyokulonda kajjewo ne kafune katebolinge reforms bagobere ddala amagye mu byokulonda batekinge charge y'akalulu kino kyakulaga ekawempe nti tebalina control mu kalulu tebalinamu control bakuba abantu ne bakuba candidate yali alinya ne bodaboda ne bamusikako ne bamukuba wansi olwo senga yagwa wansi n'akubawo enkoona oba oli awo n'afa candidate abadde nominated nga yakamala okubeera nominated bw'ati bamuyingiza drone bakubye emiggo ebintu bino akakiiko k'ebyokulonda kalina okuvaayo ne kalaga eggwanga nti mu butuufu tuteekateeka akalulu kano ke tuteekateeka tuwa essuubi abali ku ludda oluvuganya gavumenti eno nti bwe muba muwangudde
tusobola n'okubalangirira naye kyongera okulaga nti nno si kyangu kye bayinza okuwaayo bwe busammambiro kwe kulimbayo ababaka ba paalamenti naye ekyo kyakulaga 2021 omusango gwe National Unity Platform gwe yatwala mu kkooti enkeera nga bamaze okutwala omusango mu kkooti Chief Justice yakeera wa mwami ani wa mwami Museveni president kandi eyali akoze eki eyali yesimbyewo amwebuuzeeko bakatikati gwe tosobola nabitegeera agenzeeyo naye agenzeeyo okukola ki kyobola banga kyatuwaliriza okujja omusango gwo muki mu kkooti kubanga tosobola kuddukira wantu nga n'oli gy'oddukira naye yennyini ate agenze kufuna biragiro okuva w'oli so nsuubira nti tukubiriza abantu bonna babeere alert ate abantu bakuume akalulu kaabwe bakanoonye bakalonde bakakuume era wenkungira bannayuganda okwesiga omwagala w'abangi His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert kuba president bw'eggwanga lino 2026 era ne bannankyukakyuka naddala aba National Unity Platform babalonde buli anajja ng'abasaba akalulu mumutunule mumukube mu torch mumulonde oba mumukube mu torch akonsideringibwa okuweebwa kaadi nga nange seerabidde nti 2026 nze Magala Umaru meeya w'abantu ab'e Kawempe envuumuulo nzija kwesimbawo naddala nga ntandikira okuvuganya ku tiketi y'obwa meeya bw'e Kawempe manyi tuli mu bangi naye mutukube mu torch manyi bannaffe mulimu bannaffe abasaavinze emyaka egisukka mu 25 nabo mubakube mu torch ate tubasiime olw'okuweereza Kawempe era bakomaawo naffe tutandikiraawo kubanga bo baweerezaako kye baweereza nsuubira nti bwe tunaakola bwetyo politics of continuity oba ebyobufuzi oba ebyenfuga ebirimu okweyongerayo ensi eno erina okusikizibwa abantu kyamukisa mubi twagadde okuzimba politics naddala bannaffe betulindamu mu nkyukakyuka nga bakoppa ebiri eri ateera kyamukisa mubi nti twagala okuzimba politics nga tumuzimbira kumala kutwala kifuba misinde nova mu kalulu nga tokyali mu nsa kkiriza ove mu kalulu ogambe nti banayenze ensaavinze ekimala oba kyusa ekifo bw'obeerako mu terms 2-3 kyusaako ogende ewalala bw'obeerako terms 4 kyusaako ogende ewalala bannakawempe baba bakyakwagala bakulonde naye tusuubira nti nno this time round abantu b'e Kawempe omuntu anaakola ku nsonga z'emyala omuntu anaakola ku nsonga z'emisolo gye bayunikiddwa n'omuntu anaateekawo embeera okulaba ng'obuyinza bwammwe nga bwa bannakawempe bubeera mu mikono gyabwe bwe muba mulonda and that is Magala Umaru. Tweyanziza nnyo tweyanzeege mbadde ne meeya tubi Kawempe 2026 Magala Umaru tubayizaamuko wano wali Kawempe n'ensonga endala ezikwata ku ggwanga lyonna side awo so gwe mbadde nayo olwaleero nze Geoffrey Mayanja ku Emboozi mu ujikiriza tukulekere wano olunaku olwaleero sebo nkwebaza okuba nti obadde nange bwe bali kugerako ne bannamboozi mu UG ne bannansi ne bannayuganda bonna kubanga bonna batugoberera so tukwebaza lwakadde kwotuwadde katukuleka ogenda tukwasaganya emirimu emirala tweyanza nnyo tweyanzeege tulabagane.